olw'olunaku lwa leero For today, tumwebaza olw'olukiiko lw'abasumba olulowooza ku biti byonna eby'abantu we thank Him for the pastor team that thinks about every kind of people. Okumala emyaka 20 n'omusobyo For over 20 years, abasumba b'omu kkanisa batuula buli lwa Mande. the pastoral team meets every Monday Okumala emyaka 20 n'omusobyo. for over 20 years and above. Bwe tutuula When we meet, tulowooza ku biti byonna eby'abantu, we think about all the categories of people, engeri gye tusobola okubatuukako n'okubatuusaako obubaka. how we can reach each of them and get the information to them. Tumwebaza olw'ekisa ekyo. We thank Him for that grace. Era bwe tuba tutudde And as we meet, makkati gaffe twerondamu abantu abatukulembera mu biti eby'enjawulo. in our midst, we choose people to lead us in the various categories. Bagenda bakyusibwakyusibwa. They keep on being interchanged. Omulundi guno abatukulembera mu nkuŋŋaana zino ez'abasingles ye Pastor Shakira. This time it's Pastor Sakira leading us in the singles conferences. Abasigadde ffenna tugwa wansi we, nange ndi wansi we. All the others are under him in that direction. Amiina. Amen. So webale tukulembera bulungi. Thank you for leading us well, sir. Saagala kwogera njogera nnyo. I don't want to speak so much because I speak so much, Naye njagala kuwummula. but I want to rest. Ate nkyankeera ku Steva. And tomorrow I'm going early morning to Steva. Bameka batuwa abaana ku Steva? How many have given us children at Steva? Mwe muli ba muwendo nnyo. You're very precious. Nnyo. Tofaayo. Nze njogera. Nkumanyi gy'oli. I know your presence. Nzija gy'oli. I'm coming to you. Abatuwa abaana. Those who entrusted us with your children, Mwebale. thank you so much. Abatannatuwa abaana muli ba muwendo nnyo kubanga mugenda batuwa. Those who have not yet brought your children, you're very, very precious because you're going to bring them. Kati mwenna mbatuuseeko. Have I reached you all? Kale staff ya Steva abamu mbalabyeko wano. I've seen some of the staff members at Steva. Muyimiryeko tubalabe. Stand up for recognition. Abavudde ku Steva. Those from Steva. Mubaanize n'engalo ez'amaanyi. Let's welcome them with a mighty hand clap. We welcome you. Tubaagala nnyo. We love you so much. Mukama batuweere omukisa. May the Lord bless you. Bakola omulimu gwa ttendo. They do a great work. Kati buli lwakuna. And every Thursday, olunaku lwengenda nembeerako n'abaana bo si kusiibayo nenfuna obudde obumala. is the day I get ample time to stay with the students. Kama bwampa ekisa n'empeza eddakiika 3 nga njogera kijja kuba kyamagero nnyo. When the Lord graces me with 30 minutes to spend while speaking, it will be a great miracle. Ye kale tubikule Bible zaffe. Let's open our Bibles. Kubisoomooza enkonge, ebiwonko, ebinnya, emitego, ebyambika. The challenges, the stumbling blocks, the holes, the pits. Erifa abali mu lugendo luno olw'obulokozi. And to us who are in this journey of salvation. Wandiika kino ekisooka tuli batambuze. Note this, the first one, we are sojourners. Ekyokubiri tuli mu lutalo. Secondly, we are in the battle. Ekisooka tuli batambuze. First of all, we are sojourners. Ekyokubiri tuli mu lutalo. And then we are in a battle. Abali ku leediyo tubalamusizza nnyo mwebale kubaayo. We greet you, those on the radio. Thank you for being present. Ne online church nammwe tubayozaayoza okutwegattako. Together with the online church, we celebrate you for joining us. Abagenyi abasobodde okujjako okubeerako naffe kanabe ng'oli mugenyi wano ozzemu bane. The visitors in our midst. Mubongere engalo ez'amaanyi. A mighty hand clap for them. Kisooka tuli. First of all, we are mu lugendo. Ekyokubiri in tuli. the journey. Mu lutalo. And then in the battlefield. Obusaale. The arrows. Emitego. The stumbling block. Emigwa. The ropes. Ebinnya. The holes. Ebikompola. The bullets, missiles. Mu lugendo lwaffe mwebiri. Are in our journey.
Bikula Bible yo wamu nange Open your Bible together with me mu kitabo ky'ebbaluwa ya Yokaana. Nnaku zino zonna tuli mu kwogera ku maloboozi agogerera mu ffe. All these days we are speaking about the voices that sound in us. Amaloboozi ge tuba nago. The voices that we battle with. Yokaana ekisooka 2:15. 1 John 2:15. Mukama bw'akuyambanga n'owangula eddoboozi lya sex. If the Lord helps you and you overcome the voice of sex, Manya olugendo lugenda kwanguyira. just know the journey is going to be easy for you. Biri bye twayogeddeko ng'ebikompola, busaale, emigwa, mitego. All the things we've spoken about as the missiles, the arrows, the ropes, the humps, Byonna bisangibwa mu kigambo ekyo kya sex. all of them are found in that one word of sex. Bwe wabeerawo ekintu kye nnwanaganye nakyo If there is something I've battled with mu lugendo lwange, in my journey, ekyo kye kimu ku byo. that is one of them. Mukama bwe yansinkana When the Lord met me, yandabula ebintu nga bisatu. He warned me of about 3 things. Funye omukisa Mukama okunsinkanako. I've got a blessing for the Lord to encounter me. Naye egimu ku mirundi gyansinkanye, But some of the times we've had the encounter, ogumu ku gwo one of them, yandabula ebitiibwa. He warned me of the glory. Eŋŋamba ngenda kukozesa nnyo, He said, I'm going to use you so much. weewale ebitiibwa. Avoid all those vainglories. Ekyokubiri, Secondly, obugagga. wealth. Ekyokusatu, Thirdly, ye sex. sex. Gwagamba The person is telling, nali kafulu omutendeke. I was a well-trained expert. Linnya ki erigwanira awo eddala? Omumanyi. Well-trained. Senfuma natandika ebintu bya sex. Sinful, I started the matters of sex. N'abasajja babeera n'embeerera. Are the men also virgins? Mwabimanyirawo baana mmwe. How did you know? Nabo babeera nazo. Are they virgins? Ha? Nkuyiteyo tunnyonnyole ya... Okay. Bw'eba mbeerera, If it's virginity, eyange nagiruzinga n'emyaka 9. I must have lost it at 9 years of age. Byabikunze tolina bwonvunaana. It happened to me, you cannot do anything about it. Twakulira mu bawala bangi. We grew up among many girls. Awaka waffe waliwo abantu bangi. In our home, we had so many people around. Ate wakuŋŋaanirangawo abantu bangi. And many people used to congregate there. Katwazannyanga nnyo emizannyo gyangu nkwekule. So we used to play so much the hide and seek. Kati nzijjukira omuwala. So I remember a girl. Yali mukulu muwanvu. She was old and tall. Kirabika yali ayitise mu kaseera ak'okukyamuka kw'omubiri gwe. I think she had gone through that time where her body had been Muzannyo ogwo excited. gwajjanga onkwekule. As we were playing hide and seek, Twaddukanga ne twekweka, ennyumba yaffe yali nnene, twekwekanga mu bifo ebiziyivu. we would run and hide in various places for the house was big. Eyo gyansanga. That is where she met me. N'ebirala ebyaddako genda ku neeti onoonyereze. You can go and research for the details from the internet. Musekerera nze nammwe temuli bulungi abooluganda. Obwongo bwange ne bwonooneka. So my mind was perverted. Nataagulwa mu kutegeera kwange. My mind was corrupted. Simanyi Bayibuli yonna. I don't know about the entire Bible. Sirina Zabbuli yonna n'emu gye mmanyi. I didn't know any psalm. Obwongo bwange ne bwonooneka kwegatta. So my mind was corrupted with sex. N'abavubuka abaakwananga bannyinaffe olw'okuba baayitanga mu ffe okubakwana. Even the youth that would betroth our sisters, they would go through us to betroth them. Abaana b'okukyalo abawala bakuŋŋaanira waffe. All the girls in the village would all gather at our place. Akavuyo akamaanyi.
So there was great confusion. Endowooza yange n'etaagulwa. And my mind was corrupted. Ngenda okujja mu bulokozi. So by the time I came into Mu salvation, ndowooza yange ekirimu ekinene ennyo. the biggest thing on my mind Kulwana was to fight sex. and sex. Taata bwe yabanga abanyumiza. When our father would be telling us a story, Naye ng'ayongereza ku ekyo. he would also add upon that. Bwe nakwana akawala nga ntunze Oh. emwanyi. I be true. Ne nkatwala mu katale ne kabuuza kiki ky'oyagala. Ne kaŋŋamba embulugunya. Ne nkagulira embulugunya ne nsula nako. Byatunyumiza ebyo tuli baana bato. Those are the stories he would tell us. We were young children. N'ayongera okutaagulira ddala endowooza yange. He further corrupted my mind. Ng'emboozi bwe tuba ffekka na ffekka. The stories when we were alone, Ng'abantu abaana abawala boogera agagambo aganene ng'oyagala genda ganoonyereza. the girls would speak big words and you would want to research about them. Kitange yaŋŋamba My father told oba me yatugamba or told us, abakazi bonna kye kimu. all women are the same. Bwe babeera mu nzikiza When they're in the darkness, n'obakwata n'obakebera bonna kye kimu. and you touch them and check them, they are all the same. Kati buli kye yaŋŋamba nga njagala ngende nkigezese. So whatever he told me, I wanted to go and try it out. Era natuuka ku ddala ngamba bamma bonna kye kimu. And I mounted to a level and said, yes, they are all the same. Gyebaleka buluganda. Well done, brethren. Endowooza neeyonooneka. And my mind was corrupted. Ngenda okujja mu bulokozi nga siinaamu kantu kalungi munza okusinza ku standard ya Bible. By the time I came into salvation, there was nothing good in me according to the standard of the Bible. Natuulako wansi Mukama we yatandika okuŋŋamba okubeera ow'omusana njogere obulamu bwe mpiseemu. I sat down with the Lord started telling me to be in the light, to speak the life I've been going through. Saamanya nti nakyo Mukama alikikozesa. I didn't know that the Lord would use it as well. Tandika okubeera omusumba mu 1989 Started being a pastor in 1989 n'endowooza eya Yulika. with a corrupted mindset. Naye Katonda atandika okuŋŋamba okwogera biki bye nayitamu byonna. But then the Lord started telling me to speak about what I had gone through. Kaseera tekaali kangu. It was not an easy moment. Zijjukira nga ndi Zengebe Mukama gye yaŋŋamba bala abakazi be wabeerako nabo. I was in Zengebe when the Lord told me, count the women you've ever slept with. Ne mbala. I counted. Bwe nabanga akoma ne nzijjukira bataano. Negunyisa mutadde. When I would be coming to the end, I would remember another 5 I had not added to the list. Soogera bino kwenyumiriza wa gye nayita. I'm not proud of where I've come from. Njogera bino kulaga ndowooza yaabwe yali etaaguddwa. I speak this to show you how my mindset was perverted. Ng'abakazi bagenda mu 80. The ladies were almost to 80. Nalaba buli kisambi. I've seen every kind of thigh, the small one, the big one, Olusambi. the skinny one. Ebisambi ebikadde ebiriko enkanyanya. The old ones with wrinkles. Lwaki mutunula eri wa mukyala wange? Why Tumutunulire ffenna. Lwaki mutunula? are you looking at my wife? It's I speaking. Naye kino kyayo. But this is what happened. Lwaki ebyo byonna ngenzeeyo? Bwe ndokoka. When I got salvation, Najja n'endowooza nga nkutunira butunuzi bwe nti ne nkwambula. I came with that mindset. I would just look at you and undress you. Twalina omwana omulenzi. We had a young man. Oba yaliko kitambo oba yaliko omusambwe naye yalina ekintu. Maybe he had a demon or spirit, but there was something on him. Ng'akutendeka n'agamba omuwala gw'okwanye mutunuulire wano. He would train you and tell you, look here when you be truthing the Mulaba girl. akantu kano. Do you see this? Kano akanya kano. This deep. Mukwateewo buli omu. You hold it. Ako mukalabi. Do you Bw'oli see it? omulenzi akusoma bw'ofaanana ng'akulabye wano. He would read how you look like by looking at this. N'agamba omuwala gw'okwanya okusinza ku mumwa gwe afaanana bw'ati. According to how her mouth appears, this is how that lady of the truth is. Kati bwe twabeeranga nabo. So when we would spend time with them, Bw'ofuba okumulaba ogeraageranye kye yagambye.
kumpi ku bawala bwe babeera 10 8 baabanga batuuke baguddemu ekyo kye yayogera. You would compare and want to compare with what he said, and almost 8 out of 10 would be what he said. Endowooza neeyonooneka. And the mindset was perverted. Katonda bw'andokola mu 86 When the Lord saved me in 1986, n'asooka ntema ku buli mulimu gwonna. He first cut me off from every kind of work. Kye nakwatangako Whatever I would get my hands on to, nga kifa. it would Saamanya nti die. Katonda ali mu kunsendasenda ntwale mu ddungu. I didn't know the Lord was pushing me to a desert. N'ankukusa And then He took me n'anteeka mu kafunda. and put me in a hard place. Kumba atandise okunyiga endowooza yange. Yet He had started working upon my mindset. Embeera yankalubirira The situation was very hard for me. njagala okudda mu kyalo. I wanted to go back to the village. Naye nga sirina wenzira. But then I had no place to return Ne to. nsalawo nsule wa muganda wange I decided to stay with my brother wansi w'ekitanda. under the bed. Jjukira ndi kafulumubiri. Remember, I'm an expert in those matters. Omanyi I'm well trained. yayonooneka. Someone perverted. Nagendanga mu makanisa ge sijja kwogera mannya gaago wano. I would go to various churches that I will not mention here. Ng'abaana abawala ebisambi bibiri bweru nga saavisi yange yonna eggwera ku bisambi byabo bweru. And my service would all end on the thighs of the girls that were out. Abaazinanga nga beekyanga beefukutanga abo mbabeerako bwinti. I would pay attention to those who were dancing wildly. Nabonaabona nnyo abooluganda. I really suffered, brethren. Tandika okusula wansi wa muganda wange. I started to stay under the bed of my brother, Twenkana emyaka. almost the same age. Tannaba kulokoka. He's not yet saved. Ate waawasiriza. And then he married then. Naye nga nsula wansi wa kitanda kye. But I was under his bed. Saamanya nti Katonda anteeka ku kyoto. I didn't know the Lord was putting me upon the altar Akamule ebyannyingiramu. to squeeze out whatever had entered into me. Nasula wansi w'ekitanda kya muganda wange gwe twenkana naye emyaka ate nga wasiza. Bannanga okusula wansi w'ekitanda ky'abagole nga bavubuka. Sleeping under the bed of the newly married youth. Eri yali geyo nayini. It was real hell. Twali tusula Nnakulabyawo. We used to reside in Nankulabye. Ennyumba nge tugiteekako ebiti 3. We used to put 3 bars Nga bye bikolanga kufulu. on the door. Ke muyingira temufuluma. The moment you come in, you cannot go out. Kubanga ababbi baalinga bangi. Because there were many thugs then. Nnyumba nfunda luumu emu. It was one-roomed house. Nsula wansi wa kitanda. I was sleeping under the bed Emyaka 2. for 2 years. Abafumbo abagole nga bavubuka. Newly wedded people who are youth. Ng'ate gwe wabalumba mu nnyumba yaabwe. Yet it's you who went to their house. Balinanga okugenda mu kikolwa. They had to go into the Naye action. ng'okuva gye batandikira ne baboogedde kaama bimbeera wano mu matu. But even from the beginning, I would hear even what was said in silence. N'omukyala ne byabanga agenze mu periods nga nkimanya. Even when the wife was in periods, I would know. Eri yali geyeena. It was real hell. Nga neebaka wansi w'ekitanda I would sleep under the bed. sisobola kwegolola. I could not stretch myself Kubanga ebbaafu omuli amazzi because the basin with water zaabanga wansi wa kitanda. were always under the bed. Nga bwe weegolola bw'otyo zirinnyamu n'ogajjayo. That if you stretch yourself, you step into it, and Emyaka 2. for 2 years, Nakaaba. I cried. Kye bakola What they do, jjukira nkimanyi. remember, I know very well. Kye bakola What they do, jjukira ndi mulamu. I'm alive, I'm still Esina fine. wa kusula. I have nowhere to stay. Aya basi. Nakaaba. I cried. Naye nga nabo tebalekayo bye bakola. But they also didn't stop at what they were doing Banze nabalumba. because it's I who went to them. Ennyumba ng'eriko batamiivu bayaga. The house had drunkards and all those kinds of Ezigo people. 8 sayidi emu teyatuuka. Actually, N'aboogerera eri oba abalwanira eri mubawulira eno. you can hear even those who are fighting from another side. Ng'obudde obukyasinga okunkalubirira mu bulamu. The hardest time for me in life then Bwabanga budde bwa kiro. was the night time. Gyebaleka abuluganda. Well done, brethren. Lwaki bino mbyogera? Why am I saying this? Okay. Vanyuma lw'omwaka gumu After 1 year, nali sikyakaaba. I was no longer crying. Naye nga bali basigadde bafumbo. But then they remained married.
mwaka ogwokubiri gugenda okunzigweramu By the time the second year ended, nga nkyasula wansi waabwe I was still sleeping under nga them. bye bakola tebikyannuma. Then whatever they were doing could no longer hurt me. Kabonero It is a sign. nze nkyuse It is I who was mu transformed mbeera embi. in a bad situation. Oba okategedde ako? Do you understand that? Kabonero It is a sign. tusse ku ddaala eryefugga. I've mounted to a level where I can control Kubanga myself. nali ntaaguddwa Because I was very corrupted, nga sikyasobola kwefuga. I could no longer control myself. Nkyali mu nsi. I was still in the world. Katonda yalina okunteeka ku kyoto. The Lord had put me through a fire Akomyewo brakes zange that He could bring back my breath okusobola okwefuga. to be able to control myself. Myaka ebiri nga giweddeko After 2 years, nga bye bakola tebikyankosa. whatever they did could no longer hurt Omubiri me. gwange nga mpulira nze ngufuga. I felt I had control over my body. Mukama n'ampa omukisa The Lord blessed me. ne nfuna luumu I got a room ne nva mu geyeena eyo. and I left that hell. Nga nvudde mu geyeena After leaving the hell, abagenyi be nasinga okufuna okuva ku church the visitors that I so much received from church baali baana bawala were the girls. bankyalira They would visit me, kunkyalira visiting me. batuula nga bwe baagala. They sit as they so wish. Abamu bajja bakooye nnyo Some come when they're very tired beebaka ku buliri bwange. and they sleep on my bed. Kampala n'alingiza bw'ati And then I see the entire city out. naye nga Kampala ne bwe mulengerako But even when I would look at Kampala, olw'ekyoto kiri kyembaddemu because of the fire I've been going ndabako mulabe through, n'endekaawo. I'll just look at it and go on. Senga Katonda teyasooka kunteeka mu kyoto ekyo, If the Lord had not put me through that fire, bannange naalibadde haaji yennyini. I would be a real Hajj. Mpa Katonda ekitiibwa I glorify the Lord olw'ekyoto ekyo. for that furnace. Kale olwaleero kanjogere katono ku sex. Today let me speak a little about sex. Obumu ku busaale obukyasinga okubeera obw'amaanyi. Some of the greatest arrows, Bomu, the greatest bombs, muzinga, the missiles, e busaale bw'okwegatta. are the arrows of sex. Kama bw'akuyamba n'oyita ku kasaale kano If the Lord helps you and you go past this arrow, ogenze. then you've gone. Akasaale kano ak'okwegatta This arrow of sex tekaliko mufumbo n'atali mufumbo. is not about whether you're married or not married. Enjala eno ey'okwegatta This hunger for sex efugwa kwefuga. Funaako okawandiika. is governed only by self-control. Sex Sex tafugwa saala. is not governed by the prayer. Essaala eyo nnyongereza ntono. It is just a small addition to pray. Sex afugwa kwefuga then n'oteekako essaala. Sex is ruled by self-control and then you add prayer onto that. Wandiika kano sex butonde. Note this down that sex is nature. Tosobola kikuba n'okitta. You cannot strike it and destroy it entirely. Ofuga kifuge. You just control it. Nga tetunaakweyongerayo. Before we go any further, Neighbor wo mumbulize. ask your neighbor on my behalf. Ekyo kye bayita sex kyali kiyiseeko ewo Has oba that thing called sex ever passed through you, or kyakonkona ku makya mu ttuntu kawungeezi oba kiro? did it knock in the morning, midday, in the afternoon, or at night? Munyumyemu ne neighbor wo saagala afuuke malayika. Converse with your neighbor. They shouldn't be angels. Era baba talina mboozi ku nsonga eyo mugambe mbiira And if- watudde n'omuntu mukyamu. If they have no story about that, tell them to leave. They are in the wrong place. Mugambe mbiira genda otuule awala. Leave and go to another place. Ekiba nga tekikutuukangako If it has never happened to you, badde nkusaba ositule entebe otule wali waggulu wali bwe watya. I request you to carry your seat and put it somewhere Fenna above. twatule sex. Let's all say sex. Yongeza eddoboozi ddene sex. Sex. Nafulumya ekitabo kiramba I produced an entire book ekyogera ku bika bya sex mu Bible. that speaks about the kinds of sex in the Bible. Bameka baali baguzeeko ku katabo ako? How many have ever bought that book? Bameka baali baguzeeko ku katabo ako? How many have ever purchased the book? Kale mukagule weekaali mu Luganda ne mu Luzungu. You buy it, it's available in Luganda and Ebika English. bya sex mu Bible. The kinds of sex in the Bible. Sex si kibi. Sex is not evil. Si kibi. It's not evil. It's not bad. Yokaana ekisooka 2:15.
1 John 2:15. temwagalanga nsi newankubadde ebiri mu nsi. Love not the world, neither the things that are in the world. Omuntu bw'ayagala ensi okwagala kwa kitaffe tekubeera mu ye. If man loves the world, the love of the Father is not in him. Kubanga buli ekiri mu nsi For all that is in the world, kenjagalawo ke kano. this is what I want from God. Okwegomba kw'omubiri. The lust of the flesh. Ako kokka kubuusazaako okwegomba kw'omubiri. Underline that, the lust of the flesh. Mbiri gwegomba. The flesh lusts. Mbiri gukola gutya? Gwegomba. Yogeza manyi tuli omubiri gukola gutya? Gwegomba. Kale musonge ku gwange ejjammwe teyeegomba ogwange gukola gutya? The flesh lusts. Musonge ku nze temufaayo. Ogwange gukola gutya? The flesh lusts. Katwesaze ku kigambo okwegomba kw'omubiri. Underline the lust of the flesh. Ekigambo ekyo kyokka okwegomba oba okwaka kw'omubiri. Only that word, the lust or the desire of the flesh. Kusibiddwamu ebintu nga 5. In it is tied about 5 things. Ebyo tujja biddingana emirundi n'emirundi. We shall always revisit them. Agambye nti okwegomba kw'omubiri. He says the lust of the flesh. Yensonga nkulu. That is a key issue. Akaddako. Next. Okwegomba kw'amaaso. The lust of the eyes. Naako mukasazeeko. Underline that as well. Amaaso bye gatunuulira n'ebikubirawe. The eyes look at some things and they strike you. Mwinayo nammwe bye mwegombesa amaaso n'okinolaga ya. Are there things you lust after? Kati nga Senfuma njagala nnyo emmotoka. As Senfuma, I so much love cars. Era ne bwe mba mukoowu. And even when I'm so tired, ebimu ku bifo bye njagala ne ngenda mpumulizaamu obwongo nga bwe nnambula emmotoka eyo naye mmeka gigulewo ndabe gikoleze tulabe. Kubadde sigenda gigula mmotoka. I want to rest in is to go in the bonds and ask how much is this, how much is that, whether I'm not going to buy it. Ekintu ky'otunuulira ne ng'owulira okyagala kikuba. The thing that you look at and you feel you like it, you love it. Kati okwegomba kw'omubiri. So the lust of the eyes. Tujja mu paati enkulu kulya, kunywa, kwebaka, sex. We take out the key parts: eating, drinking, sleeping, and sex. Biddiremu neyiba byonna omulundi gumu. Eating, drinking, sleeping, sex. Okwegomba kwa mubiri. That is the lust of the flesh. Okukyamuka kwagwo. That is the excitement of the body. Bulijjo ngamba abantu. I always tell people. Ewammwe eyo ennyonta bwe beekuluma erumawa. At your place, where do you feel thirsty? Tubeere ba musana. Yogerawo ate okwatewo. Ennyonta bwe beekuluma erumawa. Where do you feel the thirst? Yogerawo. Kwatawo. Oganye okwatawo. Kwatawo tulabe. Hold that point. Ffenna tukwatewo. Let's all hold it. Enjala bwe beekuluma ekulumawa. When you're hungry, where do you feel the hunger? Otulo bwe tuba tukulumawa. Where do you feel the sleep? Sex bw'aba akuluma. When you want to have sex, where does it happen? Mu nsi yonna gye mbadde nga ntambula bw'obuuza ebyo ku sex basekawo busesi. Wherever I go, when you ask that, people just merely laugh. Lwaki ekyo kibasesa? Why is it a cause of laughter? Wangi? Kale, otulo tulumawa. Where do you feel the sleep? Nyonta. Thirst. Njala. Hunger. Sex. Sex. Okay. Sex. Sex. Kolero Katonda gy'akolera abantu. Is a place where the Lord makes people. Sex gwe muzannyo ogusinga okuzannyibwa mu nsi yonna. Is one of the most played games in the world. Sex kintu ky'amaanyi nnyo n'okusinga emmundu. Is a great thing, even greater than the guns. Sajja abakutte emmundu nga bajja sitafalikako. Army men holding their guns, you cannot cross them. Bwe bituuka ku sex emmundu agisuula wali. When it comes to sex issues, they put down the gun. Gyebaleka abooluganda. Well done, brethren. Otyanga ekintu ekivunnamya ow'emmundu. Be wary of something that brings to knees one who is holding a gun. Sex avunnamya. Sex can bring one to their knees. Awunza. And then it makes them confused. Bwe tunayongera okusoma ennyiriri.
When we go on to read scripture, zijja kulaga nti ayonoona n'entegeera. it would tell you that it even confuses the understanding. Omuntu bw'aba agenda okuzannya sex mu ngeri embi, That when he's going to play sex in a wrong way, bw'afaanagana ng'ensolo egenda okusalibwa. they are likened to an animal that is on fire. Gwanzivunula kyali kikutuseeko ekyo ng'owulira omwetaaga oba nedda? Gwe wasazeewo nzivuunule. Ddamu nkubuuliza ku kituuti. Yeah. Iye, mukiwulidde ekyo? Have you heard that? Sex Sex, tosobola kikuba n'okitta you cannot strike it and destroy it entirely. kubanga kitundutundu Because it's part and ku parcel bintu ebikutwala mu bufumbo. of the things that take you into marriage. Era nnyo okubuuza abantu ajja mu ofiisi yange nga bazze kufumbiriga. I normally ask those who come to my office when they want to get married. N'olwaleero ye abazze. Even today there are some who came. Omwagala? Mwagala. Do you love him? Yes, I love him. Oba oyaka? Temuliimu kwaka. Oh, is it just lust? No, there is no lust. Temuliimu. No. Tolinayo feelings za sex? Sirinayo. Don't you have any feelings for sex? No. Mwagala bwagazi. I just love them. Ne mmanya aluguddemu. And then I know they're in trouble. Ne nkimubuuza emirundi ng'etaano. And ask for about 5 times. Temuliimu feelings za sex? Don't you have any sexual feelings? Mwagala bwagazi temuli. You just merely love them. Ne mubuuza. I ask them, Nga bw'omwagala n'abalala bonna bo baagala? as you love him, is it the same way you love all the other people? No. Nnyonnyole enjagala gy'omwagalamu. So explain the way you love them. Mwagala kuviira ddala wansi w'omutima. I love him from the bottom of my heart. N'owulira ki? And then what do you feel? Mutaayiza paka lwatuuka ku ddala nga alina okumenyawo kye yayogedde. I bring them to a point where they need to break away what they spoke first. Okuviira ddala wansi w'omutima. I love him from the bottom of my heart. Explain to us what happens next. N'asekawo. And then they laugh. Kati ng'alina okumenyawo And so they have to break it down, kye yayogedde. what they first spoke at Akkirize nti first. mu kwagala kwange kwe nnina eri omuntu To ono, accept that in the love I have for this person, singa tukuteekako akapima, if we were to measure it, olusekisi lungi. there is great sex in it. Buli omu giraba oti. Gira Mm-mm. luluno mweruli. Weepime topima munno. Measure yourself. Oleesa Not, olumbi opima omulenze. Fena twatule sex. let's all say sex. Kyatule tuwulire sex. Sex. Bwe tusoma mu byawandiikibwa, When we read in scripture, genda mu Bakolinso ekisooka 10, 1 Corinthians 10 enyi lwakutaano. and verse 5, Abalonde, the chosen ones, bino bye byabakuba. this is what struck them. 10 olunyi lwakutaano. 10 verse 5. Naye bangi ku bo Katonda teyabasiima. But with many of them, God was not well pleased. Jjukira bano baatasiima Remember, these people is not pleased with. mu lunyiriri olwokubiri, In verse 2, lutuukeko olabe, reach it and see, era bonna abaabatizibwa eri Musa mu kire ne mu nnyanja were all baptized unto Moses in the cloud and in the baali sea. babatize. They were baptized. Olwokusatu, Verse 3. era bonna baalyanga emmere emu ey'omwoyo. They all did eat the same spiritual food. Baali balya ebintu eby'omwoyo. They were feeding on spiritual things. Kyakusatu, Thirdly, era bonna ne banywanga ekyokunywa kimu eky'omwoyo. they did all drink the same spiritual drink. Banywanga n'ebintu eby'omwoyo. They even used to take spiritual Kubanga drink. banywanga mu lwazi olw'omwoyo For they drank from that spiritual rope olwabagobereranga. that followed them. N'olwazi olwo, And that rope was, n'olwazi olwo munyambeko. and that rope was Christ. Owulira nga baali balya ku Kristo, banywa ku Kristo, batambula na Kristo. Olunya olwokutaano ne lyoka lugamba, And verse 5 says, naye bangi ku bo
But with many of them, jjukira babatizibwa remember they were baptized, balidde ku mmere ey'omwoyo they have eaten of the spiritual banywedde food, ekyokunywa eky'omwoyo drank of the spiritual mu ngeri drink. endala batambula ne mukama In other words, they are walking with the Lord. waba abangi abaali eby'omwoyo Of all those men who are eating of spiritual things, bangi ku bo many of them, katonda teyabasiima God was not well pleased with kubanga them, bazikirizibwa mu ddungu for they were overthrown in the naye wilderness. byali byakulabirako gye tuli But there were examples unto tulemenga us, okwegomba ekibi to the intent that we should not era lust after ngako bwe evil things, beegomba as they also so lasted. temubanga basinza ba bifaananyi Neither be I you idolaters, ng'abamu ku bo as they were nga some bwe of them. kyawandiikibwa As it is written, abantu ne batanula okulya the people sat down to eat kunywa and drink ne bagolokoka and rose up okuzannya to play. era temwendanga Neither let us commit ng'abamu ku bo fornication, baayenda as some of them committed. muwulira ebintu bye boogerako Remember, do you see the things spoken of boogera them? ku kwegomba kwa mubiri They are talking about the lust of the flesh, kulya eating, kunywa drinking, sex and sex. gino gy'emitego These are the traps. gino gy'emitego These are the traps. twatule sex Let's say sex. obusaale bwa sex The arrows of sex. wandiika kano Note this down. kasobola okukubira ku kintu kyonna Can't strike you in anything. nkiddemu Should I revisit? akasaale ka sex The sexual arrow kasobola okukubira ku kintu kyonna can't strike you on anything. kasobola okukubira ku muntu It can't strike you upon a person just lwa kazigo just because of the space in their teeth. gamba kazigo The space in their teeth. n'otunula butunuzi bwoti mu kazigo You just look at the space in their teeth sasi ne likubira ku kazigo and the bullet strikes you thereupon. mwali muwuliddeko abalenzi nga bakwana abawala Have you ever heard of boys betrothing girls? omuwala n'amubuuza wanjagalako ki And the girl asked, what did you like about me? munne n'amugamba And he says, ekisinziiro I like your your heel. ng'ate ddala kituufu And truly that is what they like. naye gwe wanjagalako ki What did you love about me? eddoboozi I like your voice. owulira ebintu ebyo abantu kwe batandikira Do you see those things upon which people start? ni bano bannange oba katonda yandeeteza kuwadde eddakiika emubuuza neiba mumbulize kaali kakubyeko kakubira ku ki Ask your neighbor. nyumyamu naye Has it ever struck you? nyumyamu n'oyo ŋambye enyumya naye yanguwako ddala Has it ever struck you? saara jangu otule ne mukyala wange munyumyemu yanguwa munyumize bya dokita naawe munyumize byange tizoke mukyala w'omu ku baweereza gwe sijja bagamba linnya A wife to one of the ministers I will not mention. baagenda okumukyalira They went to visit her. baagenda nga ttiimu Went as a team. baasanga omuweereza ono ali mu kwefumbira They found this lady cooking, preparing a mukyala meal. ayogera ebigambo bino And the wife says these things. yaliyita ligaayi That this guy, kifuba kye kyamukuba waalaba ekifuba it is mama the chest that struck her. kati nali simanyi nti naffe tubakuba abooluganda I didn't know that we also strike you ladies. mbabuulira mazima I'm telling you truly. mami twali naawe ng'atunyumiza Mommy, were we with you as she was telling us? twatuulanga abafumbo We sat as the marriage. mutunyumize mwayitawa Tell us, where did you pass? gono wamwagalako ki nawe What did you love about this nagazi bwe person? nakyala ewaabwe When I visited their place, namusanga afumba ligaayi lyankubisa ekifuba I found him preparing a meal. I was struck by the chest. gyebaleka abooluganda Well done, brethren. akasaale kasobola okukubira ku kintu kyonna The arrow can strike you on anything. maaso The eyes, matama the cheeks, bitege buwanvu bumpi the shortness, buddugavu blackness, bweru brown, nseko the way they laugh. olina simayiro nungi You have a beautiful smile. kasaale ne kayita awo And then the arrow strikes. mugyebaleka abooluganda Well done, brethren. muli bulungi okay nga nsembera okumaliza As I draw to the end,
tugenda kusomayo ebyandikwa bitono We are going to read a few scriptures terembe ku kituuti. and then I'll depart. Luka mu kitabo kya Ngero 16:32. Run to the book of Proverbs 16:32. Abamu bagamba bwe ndi wasanga maze. Some say, when I marry, I'll be done. Abakazi ne bagamba bwe ndi bafumbiddwa ng'amaze. And the ladies say, when I get married, everything will be finished. Bulaza nja kuwa essimu y'omusumba omu omukubira ajja kubuulira nti bw'owasa tomala. Brother, I'll give you a phone number to one of the pastors and they'll tell you when you marry, it's not the end. Bino si byakuwasa nti bye biwangula. It is not that when you marry, you've overcome. Luli lutalo. It is a battle. 16:32 aluwawo okusunguwala singa ab'amaanyi. He that is slow to anger is better than the mighty. N'oyo yeefuga afuga omwoyo gwe. And he that rules his spirit Akira oyo amenya ekibuga. than he that takes a city. Buli omu bw'atuka osome Engero 16:32 n'eddoboozi ddene. Okusunguwala asinga ab'amaanyi n'afuga omwoyo gwe akira amenya ekibuga. Afuga. He that rules. Sitaani buli aba atuwangula mu anga eno. Every time the devil is overcoming us in this Breaks angle, owulira nga ziweddeyo. it is your breaks that are finished. Wali otambuddeko ng'owulira ojula kwatula ne weefuga bwefuzi. Have you ever walked and you feel like you wanted something and then you just control yourself? Kyali kibaddewo? Has it ever happened to you? Munanzira mu kyali kibaddewo? Has it ever happened? Omuntu n'akkuba n'akunoza. And the person strikes you very well Bw'oba oli muwala when you're a lady n'ojula okulumba. and you want to attack. N'ojula omugamba naye gwe brother waba. And you feel like telling them, brother, what's up? Kibabeerako abooluganda. Does it happen to you? Ne weefuga. And you rule yourself Mukama n'akuyamba. and the Lord helps you Olwo n'otokyogera. and then you do not say it on that day. N'obeera mutuukirivu kubanga tokyogedde. And then you're righteous simply because you've not said it. Bwe muddamu okusinkana. The next time you meet N'obeera ku bunkenke. and you're on tension, Bwe kiba kisoboka. if possible, Akatambaala. the hanky. Kyali kibaddewo abooluganda. Has it ever happened to you? Ndabyeko ku baana abawala bwe baswala. I've seen how ladies are getting beshamed. Bulaaza omu yali ayamba sisita. One brother was helping out a sister. Lwabeera mu buzibu amuyambako. Whenever she was in trouble, the brother would help out. Sisita ne kijja kimukuba. And then he struck the sister. Ate bulaaza tayogera. The brother is not saying anything. Yakola bwakuyamba mu linnya lya Mukama. He's merely helping in the name of the Lord. Ali genuine. He's genuinely Amaaso ge helping. tegalaba ye galina mulala gwe galaba. His eyes are not focused on her but on someone else. Okulinaana omuntu tekitegeeza nti ajja kukugambako. Just because you're next to someone does not mean they will say something to you. Ajja mu ofiisi. Pasita. She came to office saying, Pastor, Bulaaza tayogera naye ate byakola byonna biragira ddala nga nze nzuuyo. the brother is not saying anything, but whatever he does shows that I'm the one. Ne mugamba mwana wange guma tofulumya ekigambo kyonna. And I told her, be courageous, not say anything. Yalabanga nze amufiiriza. She felt like I was destroying Ne something for mugamba her. guma toyogera. I tell her to stand firm and not say anything. Agira And she said, what? n'amanya simuwagidde. She knew I was not supporting her. N'alumba. She attacked. Naye bwe bulaaza. But you, brother, Ompadde ebintu okumala ebbanga. you've been giving me things for every time. Buulira ekikuli ku mutima onjagala. Tell me what's upon your heart. Do you love me or you don't? Kyatula ekikuli ku mutima. Just say it. Say whatever is on your heart. Bulaaza yakwata ku mutwe kiki? The brother just held his head saying, what? Bulijjo byondowooleza ebyo. Is that what you've been thinking about me? Nkuyambira mu linnya lya Mukama. I'm helping you in the name of the Lord. Siina birowoozo byo. I have no thought about you. Nze ngenda nakuwasa. I'm even going to wed. Ogenda kuwasa? You're going to wed. Ani oyo? Who are you wedding? Ne batabuka. And then they got the Tukira confusion. neighbor. Turn to your neighbor. Oli mwana muwala mugambe tolumba guma. As a lady, do not Guma attack. tolumba guma. Do not attack. Be courageous. Gamba abantu basatu bana bagambe guma tolumba guma.
Take heart, do not attack. weza batano bagambe guma weesibe enkoba. Take heart, bind yourself. Omuwala buli lwalumba Whenever a lady attacks, okulumba kwe ne kutayitamu aswala nnyo. and their attack does not go through well, they are very much So nga ate ashamed. omulenzi bw'alumba Yet when a man attacks, kya butonde, it is natural. basajja be balumba, It is the men that do that. bw'alumba ne baba takkirizibwa taswala nnyo. Even when they are rejected, they are not so much ashamed. Abaana abawala buli omu kyukira munno mugambe guma The ladies, tolumba take heart, do not attack, totuvaaza. just confront. Do not ashame us. n'omulala sijja kwogera linnya lye naye kirungi yafa. I will not mention the other. She died. Era baalina enkolagano They also had a relationship n'omulenzi with a eno man, ey'obwase luganda. the brotherly kind of relationship. Sisita ng'ebyo bimukuba, Those things would strike the sister. bijja emukuba, ekifuba kimukuba, The chest, the figure strike the omulimu sister. gumukuba. The job strike the sister. N'ajjangayo obusente bwe n'ayongerezaako. She would bring out her money and add on to that. Naye nga bulaza tayogera. But the brother would not say anything. Sisita n'asetinga bagendeko out. And the sister said for them to have an outing. Sisita yasetinga. It is the sister setting it up. N'azijjayo ez'omukaleega She brought out all her money ne balya. and they fed on it. Nga bamaze okulya. After eating the money, Bayibuli egamba tambulire mu busana. the Bible says that we should walk in the light. Birowoozo ki by'onninako? What kind of thoughts do you have about me? Tukolaganye naawe. We've been relating with you. Bulaza n'amugamba eggulu nga mujulize. The brother said, the heaven being a witness, Kulabanga mwannyinaze mu Mukama waffe. I see you as my sister in the Lord. Ku birowoozo by'ebyobufumbo Of the issues of marriage, siinaayo kirowoozo kyonna. I have no thought about that. N'ebintu byange And even my things biri mu ofiisi ya musumba. are in pastor's office. Jjukira sente ze baziridde. Remember, her money has been consumed. Bagenda okuva mu outing By the time they left the outing, nga sisita awulira akkiridde mu kinnya kya fuuti nga 2. the sister had gone down to a pit of about 200 feet. Pastor, Ddala ddala kituufu. is it really true? Bulaza gundi yakuleeterako. This brother has ever brought someone to you? Yandeetera. Surely he did. Pasita nnyamba tobakkiriza ogenda mu maaso. Help me, do not permit them to go ahead. Sikwagala kwa Katonda okwo. It's not the will of God. Sikwagala kwa Katonda. It is not the will of God. Katonda yennyini yakimbikulira. It is the Lord Himself who revealed it to me. That He is the one. Namugamba siina bukakafu oba yeeyo oba si yeeyo. And I said, I have no assurance if it's the one or not. Ekyokubiri sigenda ku birooto na kwolesebwa. And secondly, I do not follow dreams and visions. Oba wabiroota nga bya Katonda binaatuukirira. If you dreamt it of the Lord, it will come to pass. Pasita nnyamba okiyimiriremu ekyo. Pastor, help me and stand in it. Tobakkiriza. Do not permit them. Senfuma talina lukusa gaana baana. I have no right to stop anyone. Ndabye abaana baabwe baswala. I've seen how my daughters are getting ashamed. Bulaza n'akomawo ne mugamba kwono noono. Ani gw'oyagalako? Naŋŋamba oyo eyajja mu ofiisi simugambangako kigambo na kimu. Sirina feelings ze. Muyite tutuule wano mwatulire mugambe sikulinako feelings. That one who came to office, I've never said anything unto her. I have no feelings for her. Nampulira saalyagadde bayita. I thought I didn't want to call Naye them. nga sisita agamba tuyite. But that sister would say, you call us. Tuyite abyatule nga mpulira. Call us that he may say it in my presence. Bannange embeera mu meeting nange ne ntuyaniramu. I am in meetings and I sweat therein. Ne mbayita. I called them Ne bajja. and they did come. Bulaaza wanjise. Brother, yes please. Omuwala ono njagala obeere wa musana. I want you to be in the light about this Olina lady. ekirowoozo kyonna eky'okumuwasa. Do you have any thought of marrying her? N'agamba eggulu nga mujulizi. And it says, the heaven being a witness,
sikirowoozangako. I have never thought about it. Era eggulu nga mujulizi The heaven being a witness, kiina kye nali mugambye. I've never said anything Sista unto nina kye her. nali gambye. Sister, have I ever said anything to you? Tewali. There was nothing. Naye nze nga mbiroota But me, I've always had dreams, eddoboozi nga liŋŋamba ye ggwe. and the voice was always telling me it's you. Ngamba omulenzi fuluma. And I told the boy to go out. Oba byogedde biweddeyo fuluma. If that is the end of what you've said, move out. Asigale n'akaliga kange. Let me remain with my sheep. Okumukuulamu ekyo To bring that out of her, bikaabya amaziga. it is really sorrowful. Olwaleero mu kifo ky'okweswaza eri abantu weeyiwe mu maaso ga Mukama otwaleyo ensonga. Instead of shaming yourself before people, bow yourself before the Lord. Olwayo tugenda kusabira ebintu nga bibiri. Today we are going to pray for about two things. Biwandiike mmalize. Note them down. Ekisooka Number one, sabira breaks zo okwefuga, self control. pray for self-control that you may be able to rule over yourself. Kijja kuyamba obutaswala. It will help you not to be ashamed. Ekyokubiri Secondly, sabira ebintu by'obufumbo. pray for the matters of marriage. Tokisaagiramu. Do not joke about Taali it. mwetegefu okutega omuntu agenda okufuukira eriggwa. The devil is ready to put something before you is going to become a thorn in your life. Jjukira chansi oyineemu, Remember, you have only one chance. gisalize ku muntu atali mutuufu, Take it to someone who is not right. maziga ge gajja okuddako. It will be tears after that. N'ebirala bakama bange bajja baluŋŋamya ebyokusabiramu. And even my other leaders will show you what to pray in. Tusabire ekyo ekyokwefuga. Pray for self-control. Nina lipooti simpitirivu ku bantu. I have so many reports about people. Bulazi omu One brother yatambula ne sisita emyaka 3. walked with a sister for 3 years. Naye nga sisita ono, But this sister, bulaza bwe yamugamba yamuddamu n'eddoboozi ery'eggonjo, sijja kusobola. the sister answered calmly, I'll not be able, when she was told by the brother. Bulaza tekyayingira. It did not go into the brother's Ayongeza mind. airtime, butambaala, He continued the perfume. airtime, handkerchiefs, perfume. Bulaza yayongeza Is the brother increasing the rate? buli yakikoonangako. Whenever he would mention it, Naye nakugamba. but I told you, Ng'enziramu gy'addamu ye naye tekakasa nti ddala agaali. the way she would answer would not confirm that she has refused. Bino byembeera nekuba bavubuka gwe owasadi gwe olinda kinkupime oli mulamu omutwe mulamu Are you working? Is everything okay? agamba musumba kankuleetera omuwala And he said, Pastor, let me bring to you the lady. nga n'omuwala yaŋŋamba dda mutabani wonna mugamba ne tawulira And the girl had told me, I've told your son, but he cannot hear me. naye yaŋŋambye mbw'otwetaaga kati mu maaso go wengenda okimumalirako. But he said, you need us. But before you, I'm going to say it out loud. bulaza yajja akumba nga n'okugejja agezze The brother came walking and all feeling good. nga muzeeyi And he said, Father, y'oyo she's the one. ne mugamba kiddemu And I said, say it again. y'oyo She's the one. mugamba ye And I said, okay. sister Sister, biddemu ng'onaakuwulira answer as he hears you. obikkiririza mu mukwatagana. Are you connected? Do you believe in what he says? Naŋŋamba musumba gw'otusumba And he said, Pastor, you're the one who pastors us. Bulaza njagala akiwulire nga kiva mu kamwa kange I want him to hear it straight from my mouth mu maaso go. before you. Kugambye emyaka 3 I've told you for 3 years, sikwagalangako. I've never loved you. Kati musumba nyambe omatize mutabani we. So, Pastor, help me assure your son. Okuva leero From today, sikwagala sikwinaako feelings. I don't love you. I have no feeling. Go and marry. Sifumbiddwa siri kufumbirwa. If I die single, I'll not marry you. Bulaza yajja azimbye nga sekkoko. The brother who had come all bloated, Genda okulaba ng'alinga gwe bakubyemu eyesingako. he left as though he had been stricken down. Ne tutangaalira mu ofiisi. And then we were there looking in amazement in Nange nga office. simanyi kikiddako. I didn't know what was next. Bulaza yajja azimbye The brother who came out feeling good, alinga baluni gye bakubyemu ekituli. like a balloon that has been, on which gas has been put out. Ng'omusumba As a pastor, ne nsaba sisita. I asked the sister, Oweddeyo? are you done?
bivudde wansi wa mutima Is it from the bottom of your heart? fuluma genda Please go out. mukama akukulembere May the Lord guide you. n'ensigaza endiga yange ensajja I left with my sheep terengezeemuuko ku maanyi that I would encourage him. yagira nga And he said, no. No. bino ebintu bino abooluganda bino These matters, my friends, tobisaagiramu do not joke about it. mugyebaleka abooluganda Well done, brethren. muli bulungi Are you well? abo nsobola obbabawa bangi nnyo I can give you those examples. There are very many. kyova olaba omulenzi bw'aŋŋamba nalaba omuwala mugamba toyongerako That's why when a boy tells me I've seen a lady, do not add anything. Have you seen her? genda omuleetaawo oddemu byogere ng'akulabako Go bring her before me and say them while she sees you. bw'omuleeta When you bring her, ddamu bye wali oŋŋamba you tell me what she was saying. muzeeyi nalaba omuwala y'ono namusiima w'obimalira nga mbuuza omuwala bituufu by'ayogera I asked that lady after I said it, or is it true what he's saying? sebo bituufu Sir, it's true. awo nga tutandika Then we start. gyebaleko Well done. njagala basabira mukama abayamba okuyita ku lutindo olwo I want to pray for that Lord help you cross that bridge. lukaabya luluma It brings tears, it's hurting. abamu ku mmwe bababyeko ebyammwe Some of you, things are being stolen from you. tulina abakebezi bo bakeberera ddala We have ushers, they really do that checking very well. yamala kugamba mala kukebera si kulwa nga tewatuukirira They first tell you, I need to first check you unless you did oba not. tokkiriza kukebera ndeka If you can't be checked, kebera kebera you check, you check, kebera you check. kebera taata kebera You check. olabye oba omusajja akuleka akola atya If the man is to leave you, let them leave you. nga takebedde When they have not checked you. gamba amen Amen. abamu ku mmwe mulina endowooza Some of you have a mindset. Pastor, I was just raped. ne banziramu And then they did it again. ne bongeramu era And another time. nakati mpulira banaatera okujja And I feel they're about to come. bw'olyawo oli nseenene You're just like a grasshopper. bakwata bukwasi You're just merely raped. bulijjo ŋŋambye abaana abawala I've always told the girls, bw'oba toli mwetegefu wa kwegattako lwana paka kusa oba akutte akutte if you're not ready for sex, fight to the end. If kigende it means kuli dying, you die. tiyalwanire nga bamukwata ne bamuttirayo waakiri That she fought and died while stopping being oba raped. toyagala musajja kwebakako If you don't want a man to sleep on ng'ate you, bw'olwana mu maanyi go tomusobola and then you can't fight in your beera strength, ng'agonda be like one who is about to accept. kanterere Let me be right. kangalamire Let me kanterere lie down. kanterere Let me lie down. ng'olinda jjeyo omusekuzo gwe And you wait for him to bring out. gukwate nyola emirundi 7 Hold it and squeeze it 7 times. kati babulaza bawulira mbagwiridde mu luwombo And the brothers feel I've done something wrong to them. teri musajja gwe bakwata mu busajja There is no man at which they are pointing nasigala out, ng'akyalina amaanyi and they remain strong. toddangamu okunyumya bankwata tebakukwatangako They have never raped you. Do not tell that story munyole again. nga bw'oyitanya As you call upon Jesus, ojja mulaba bwagwa eryazirike wala you find them fainting and falling away. yebaleka abooluganda Well done, brethren. gamba amen Amen. gamba nze tebalinkwata nze I'll never be raped. naye gwe toyagala kukwata ebisambi bikuli bwe But then you don't want to be raped, and then you move with your thighs outside. weebale toyagala kukwata ebisambi biri bweru bweru You don't want to be raped, but your thighs are teyayina out. bisambi bweru atayagala kukwatibwa There is no one who passes their thighs out and they want to be raped. taliyo No one.
ebyo tebibamala. Isn't that enough? Kyukira neighbor, oyagala bakwate oba toyagala bakwate? Do you want to be raped or not? Mugambe oba toyagala bakwate, lwaki ekisambi kiri bweru? If you don't want to be raped, why is your thigh out? Gamba Ayi Yesu, Lord Jesus, ddoboozi ddene Yesu, Jesus, mpanirira sustain me mu kaseera kano, in this time. kanneekweke mu ggwe, Let me hide myself in you. nkweka You hide me eri obusaale from the arrows obw'okwegatta, of sex. kweka Hide me eri ebikompola from the missiles eby'okwegatta. of sex. Ayi Omwoyo Omutukuvu, Oh, Holy Spirit, nkomezaawo breaks, bring back my self-control. nkomezaawo breaks mu nze, Bring back the breaks in me, ntere neeziyize that I may control eri myself okwegatta. from sex. Ayi Omwoyo Omutukuvu, Oh, Holy Spirit, mpa amaanyi give me strength mu muntu wange ow'omunda, in my inner man, ntere that I neefuge may control mu myself linnya erya Yesu. in the name of Jesus. Bonna ne bagamba nti Amen. ebyo binaabamala. That will be enough. Muyimire ku magulu gammwe. Rise up on your feet. Yesu beera nange, Yesu tonnekangawo, amatabanga mangi, omuyaga nga mungi, kyensaba mu seno beera nange. Kitemu. Yesu beera nange. Tonnekangawo. Amatabanga mangi. Yogera nnyo. Omuyaga nga mungi. Kyensaba mu nseno beera nange. Kijja mu Yesu beera nange.
nsaba ekisa nyongera ekisa nyongera ekisa Mukama nyongera ekisa ky'okusaba saba ekisa ky'okweziyiza gundi gwe tosirika Sabe ekisa ky'okwefuga
musabe kowola erinnya lya Yesu linaakulokola. Yongeza kusinda okwo, yongeza kukukaaba okwo, ekisa kikunonako, ekisa kikunonako, enjegere zinaakutuka zikutulibwe, enjegere z'okwaka zikutuke. China bigambo yitalinnya lya Yesu. Yesu, Yesu, lokola. Yesu, lokola. Rasa, lokola. Nunula. Tugenda kuyingira mu lutalo lw'omwoyo n'okusinga tugenda